Butereevu nkwaniriza ku mukutu ogwa Point Media yojje weebale nnyo okuba ng'okyatambula naffe olunaku olwaleero lwakuna ennaku z'omwezi 24 omwezi tuli gwa 7 omwaka 2025. Wali eri mu kibiina ekya NRM walabika okuba nga waliyo akavuyo akawererako ddala oluvannyuma lw'okuba nga okusinziira ku ebyo ebyava mu kamyufu nga waliwo n'ensonga endala nnyingi nnyo eziri mu kwegumulugunyizibwako ababaka abawererako ddala nga kw'otadde n'abo abagundiivu ekigambibwa okuba nti baakubwa akalulu bavuddeyo okwemulugunya. Honorable Theodore Ssekikubo y'omu ku abo era ye ensonga ye eyawukanamuuko ne ku nsonga z'ababaka abalala kubanga jjukira nti nno ensonga eziri mu kusinga okwemulugunyizibwako kuliko okukyusakyusa ebyava mu kalulu, kuliko ebyokuwa abalonzi enguzi awamu n'ensonga endala ezeefaananyizaako bwezityo. Wabula Honorable Theodore Ssekikubo agamba nti wali eri mu Lwemiyaga County ensonga ze zaalimu n'amagye n'emmundu era abawagizi be abawererako ddala babiri baafiirwa obulamu bwabwe ng'omu yakubwa masasi ate omulala n'akubwa emiggo paka naye we yafiirwa obulamu bwe. Kakati Honorable Theodore Ssekikubo omu ku abo ababadde basinga okumuvuganya newankubadde mwabadde mu candidates abalala abawererako ddala bananga abamuvuganya ku tiketi eno eya NRM, naye General Emmanuel Rwashande eyakajja abeere nga awummula mu magye g'eggwanga erya Uganda naye yasazeewo okwegatta mu byobufuzi era nga ye yasinze okumuteekako akazito. Kakati okusinziira ku Ssekikubo agamba nti ensonga zaali zitambula bulungi nnyo era nga alabika okuba nti yagenda okuwangula naye ate bwe zaawerera ssaawa 3 ez'ekiro abantu ba General Rwashande nga kw'otadde n'abo bannamagye aba UPDF ne batandika okukyankalanya ensonga. Wabula awo si weewali ekinyusi. Ekinyusi kiriwa okusinziira ku Honorable Theodore Ssekikubo agamba nti General Rwashande ono yabadde kifaananyi bufaananyi naye omuntu owaddala eyabadde emabega w'okunyaga akalulu ke y'omukulu omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda General Muhoozi Kainerugaba. Kakati wali ku Point Media yojje oyinza okuba oli mu kwebuuza General Muhoozi ensonga zino azigiramu wa. General Muhoozi mu ngeri emu oba endala yavaayo n'alaga obuwagizi bwe eri General Emmanuel Rwashande era ne ku mukutu gwe omutimbagano General Muhoozi mu mwezi ogwokusatu yavaayo n'ateekayo obubaka buno wammanga ng'agamba nti whatever happens General Rwashande is winning, nti kyonna kyonna ekituukawo General Rwashande y'alina okuwangula. Kakati ekyo kyalaga nti General Muhoozi newankubadde munnamagye era tateekeddwa kwenyigira mu byabufuzi yavaayo okulaga ye ani gw'ayagala awangule ate nga tukimanyi nti alina influence ewererako ddala wano mu ggwanga erya Uganda. Kino eno kyaviirako abo abamuwagira era abatambulira wansi we aba Patriotic League of Uganda nabo bennyini nnyini okutandika okuyeekera Honorable Theodore Ssekikubo nga bategeeza nti Ssekikubo aweereza ebbanga eriwererako ddala ke kaseera naye addeko emabbali era nga bagamba nti General Rwashande agenda kununula abantu ba Lwemiyaga. Theodore Ssekikubo yasooka okufuuka omubaka owa Parliament mwaka gwa 2021. Ssaawa zino tuli mwaka gwa 2025 okitegeeza nti okumala emyaka 24 Theodore Ssekikubo abadde omubaka owa Parliament ow'e Lwemiyaga. Naye ate ekyewuunyisa aba PLU baneeno awamu ne General Muhoozi tebavaayo kugamba nti nno kaakati ne General Museveni ali mu kunukkiriza emyaka 4 aweerezza ekimala yandibadde ava ku bannayuganda wabeerewo omununuzi omulala ajja. Nedda. Naye ate bwe kituuka ku Honorable Theodore Ssekikubo bagamba nti ekyo Ssekikubo kyakola kibi nnyo era tekiteekeddwa kukkirizibwa. Kaakati olw'okuba General Muhoozi yavaayo n'alaga obuwagizi bwe eri General Rwashande ate n'okusinziira ku ebyo Ssekikubo byagenda maaso okutegeeza ng'agamba nti bannamagye aba General Rwashande be bakyankalanya akalulu, Ssekikubo ekyo kimuleetera okukkiriza nti General Muhoozi ye yabba akalulu ke. Era mu vidiyo eno tugenda kuba tukuleetera bulungi nnyo akatambi ku biki Ssekikubo byavaayo okwemulugunyako era n'okulumiriza General Muhoozi nti ye yabba akalulu ke. Wabula jjukira nti nno ensonga zino eno gye buvuddeko General Yoweri Kaguta Museveni omukulembeze w'eggwanga erya Uganda yavuddeyo n'afulumya ebbaluwa eziwererako ddala. Ezimu ku ezo ebbaluwa era zaalaze nti ddala mu butuufu kaakati ekibiina kya NRM waliyo obunkenke obuliyo era ensonga tezaabatambulidde bulungi okusinziira ku biki ebyabaddewo mu kamyufu. General Yoweri Kaguta Museveni yategeeza mu bbaluwa ze
ng'agamba nti agenda kuba ateekawo bannamateeka abagenda okumaliriza ensonga zino ez'ebyobufuzi awamu n'ez'ebyamateeka. Wabula ate n'ategeeza n'okutegeeza nti ab'ebitongole ebikessi okuli aba CID awamu ne ISO bo baatandika dda okukola okunoonyereza era waliwo abamu ku abo be baasobola okukwata ne babateekako n'emisango, ng'agamba nti ensobi ezo ezaakolebwa bannakigwanizi oyo yenna anaasangibwa nga ye yakola okukyankalanya mu kalulu mu kamyufu ka NRM agenda kuba akigwako era ajja kuba akisasulira. Kaakati njagala kukubuuza gwali ku mukutu ogwa Point Media UG okusinziira nti nno amagye g'eggwanga erya Uganda nago gennyini kitegeezebwa nti nno ge gaakyankalanyiza erw'emiyaga. Ekitundu ky'erw'emiyaga bye bimu ku ebyo ebitundu General Museveni bye yategeezezza nti bigenda kuba bikolebwako oba nedda, kubanga okusinziira ku katambi Theodore Ssekikubo k'ayogereramu agamba nti General Museveni yamaze dda okulimbibwa nti abantu ba Ssekikubo be babadde bali mu kulumba UPDF. Naye ate ekibuuzo kiri nti lwaki UPDF in the first place ebeera yeenyigira mu nsonga ez'akalulu ate nga tukimanyi bulungi nnyo nti ekyo ssemateeka akigaana era takikkiriza. Mu bitundu by'erw'emiyaga ku lunaku lw'okulonda waaliyo akavuyo era waaliyo obunkenke bw'amaanyi nnyo. Mu katambi kano nga bwe nkutegeezezza tugenda kuba tukulaga akatambi ka Honorable Theodore Ssekikubo ng'avaayo okuba nga yeemulugunya. Wabula njaga okutegeeza nti ku lunaku olwo lwennyini bino eno bye byasobola okuba nga bisomwa okuva mu kulonda. Nga bwe nkutegeezezza mwalimu abantu abalala bana abaali bavuganya Honorable Theodore Ssekikubo ku ntebe eno oba ku tiketi eya NRM. Mwalimu Kato Jacob nga kigambibwa nti ono yafuna obululu 11 bwokka. Ne kubeerako eyali minisita owa lands Kabasi Joy ono yafuna obululu 473, ne mubeeramu Bwire Edmond eyafuna obululu 960, ne mubeeramu Theodore Ssekikubo eyafuna obululu 872, ate ye General Emmanuel Rashande n'afuna obululu 1,358. Ebyo mu butongole bye byalangirirwa. Wabula Honorable Theodore Ssekikubo yabiwakanya agamba nti ebyo byonna UPDF ye yakozesebwa okuba nga ebba akalulu ke. Kakati bwe tukomawo nga tusoose okukolamu bwe tuti tugenda kuba tutandikira butereevu mu katambi aka Honorable Theodore Ssekikubo ng'agenda mu maaso okulaga okwemulugunya kwe awamu n'okulumiriza omuduumizi w'eggye ly'eggwanga erya Uganda omukulu General Muhoozi Kainerugaba okuba nga ye yanyaga akalulu ke wabula ng'ayitira mu General Emmanuel Rashande. Aba Fleming Streams bano nga ba software developing company bakutegeeza gwe wenna aliyeyo ng'olina ensonga ekwatagana oba eyeekuusa ku software developing awamu ne software systems batuukire bajja kuba bakolako mu nkola ey'ekikugu bakutuuseeko services ezituukagana n'omutindo ate ku bbeeyi eyo esaanidde. Ba Fleming Streams bakutegeeza nti ezimu ku projects zebakwasaganya kuliko web awamu ne mobile applications gwe yeetaaze modern websites, real-time systems oba customized dashboards, byonna bagenda kuba babikolerako ddala bulungi nnyo. Enamba yaabwe k'ogenda okubasanga gwe yagala okumanya ebisingawo eri nooti 7 nooti 6 4 nooti 4 5 nooti 0700 640 450. Email eri flemingstreams@gmail.com nako osobola okubaweerezaako obaka n'obategeeza ki ky'oyagala butya bw'okyagala okukakasa nti buli kimu kijja kuba kikutambulira bulungi. Okyali ku mukutu gwa Point Media UG ayagala okwongera okufuna updates ku biki ebitambula mu ggwanga lyattu erya Uganda, gwe kyolina okukola subscribing, ateekako notification bell, liking, sharing ate era commenting. Ebitala byonna bitulekere ffe tujja kuba tubikutuusaako bulungi nnyo nnyini ddala. Kakati mu kiseera kino tugenda kuba tugenderawo mu katambi ak'omukulu Theodore Ssekikubo okwemulugunya kwe awamu n'ensonga z'ategeeza nti baali bapulootinga okumuttira ku lunaku lwennyini olw'okukuba akamyufu. When we had the election on 17th, we were leading up to around 9 p.m. Now that's when terror was unleashed. But even before that, you remember they made sure there was communication blackout. They vandalized all telephone masts
of Rwemiyaga, Ntusi, Chera, Nabitanga, all telephone masts were vandalized. So there was a communication blackout. Yes, and that is not Ruashandi's capacity. That is not the capability of General Ruashandi, no. I think some other forces took over this election. And you could see gun-wielding operatives, soldiers of the UPDF. They are the ones who grabbed the people's mandate. Of course, in the picture they put General Ruashandi. But General Ruashandi is just a picture. But the UPDF, commanded by General Muhoozi, are the ones that grabbed the people's mandate. We had over 30 drones vehicles, over 40 double cabin pickups. And some of the officers are known, they are State House officers. They were causing mayhem. But most critically is when they chose to grab the mandate of the people. They had the man all right, but they shot at us. They shot at me the second time. The first time, Lieutenant Ziwa killed Fred Sembus, injuring my finger in the process. And some other young man called Moses Tubengana. Now, the same Ziwa lieutenant who shot and killed the person in Rwemiyaga was now on the 17th at a place called Kakombe, Stroka Susano. Again was the one in action. So where do you find that impunity? Of course, he has the backing of the Chief of Defense Forces. And very unfortunate. But worse, they have manipulated the intelligence report to the president, because I learned that the president was informed that it is Sech Kubo and his people who attacked the army. False. Liars, liars, liars. They fabricate reports, intelligence reports to the president. This country, by the way, is in bigger trouble. Because if the president could get to know the facts, they were using AI to manipulate a dead man's hand that he died while still holding a stone. And yet the president is aware that they can have you in a photo at your wedding, whereas you've never been wedded. They can have you at an aeroplane, whereas you've never boarded any single plane. This is how they used AI to give a false report to the president. I want to assure Ugandans, and I want to assure the president, that we are law-abiding. But why is the army getting involved in the politics of the people and their democracy? Why is the president sending brothers who want to kill me? I have a communication here. We voted on 17th. But on 16th, I was forced to come back here to ask Tanga. And even I met the Secretary General, Todwong. Because I had also gotten intelligence reports that they intend to kill me at the Tally Center. I came here to ask them, I'm dying tomorrow. I put it to them. They say they're going to beef up security. Of course, they did not. But three things are coming up. The grabbing of the people's mandate by the army, the military, this is very clear. Number two, the brutality meted out on the people. People's lives are being lost. So far in Rwemiyaga, we have lost two people. Two persons in Rwemiyaga. One died of bullet shots of Lieutenant Ziwa, and another one of sticks. He was caned in the night, and he died, and he has been buried today. So what we are going through is this cycle of violence. But for those of you who know President Museveni, for the soldier to use a gun paid for by the taxpayers, he kills and he continues deployed in service, continues deployed in the area. I think Lieutenant Ziwa was brought with a mission to have me killed.
Ebigambo bya Honorable Theodore Ssekikubo sisuubira nti byetaaga okuddamu, wabula ayogedde ku nsonga eziwererako ddala, naye ate ezimu ku ezo z'ayogeddeko ate ez'amaanyi. Ekisookera ddala nga bwe mbadde nkutegeezezza kye ky'okuba nga ye agamba General Muhoozi yali emabega w'okubba akalulu ke era okulemesa abantu ba Lwemiyaga okufuna omuntu omutuufu gwe baagala abeere ng'abakiikiriramu. Ekyokubiri, agamba nti bannamagye abaasindikiddwa baavudde mu State House. Ssekikubo agamba nti bannamagye abaasindikiddwa baabadde baviira ddala waggulu nga balina oda era nga bamanyi kiki eky'okukola. Kaakati kino eno kikuleetera okwebuuza oba ddala Honorable Theodore Ssekikubo anaayambibwa mu kunoonyereza General Museveni kwe yataddewo, kubanga General Museveni yasuubiza nti oluvannyuma lw'okuteekako aba CID awamu ne Isokolo okunoonyereza okumanya baani abaakola akacyankalano mu kamyufu ka NRM, naye ng'ate ye Theodore Ssekikubo agamba nti amanyi bulungi nnyo baani ababbye akalulu ke, ate ng'abo ababbye akalulu ke ye nga bw'agamba bali nnyo ku mulirwano era bali mu ssaako ez'omukulembeze w'eggwanga, okusinziira nti n'agamba General Muhoozi y'omu ku abo abakirimu. Theodore Ssekikubo anaayambibwa oba ajja kulekebwa abeere nga ayongera okukuba emiranga naye ng'ate ayambiddwa. Kaakati Theodore Ssekikubo ye ensonga ze bwe zityo bwe zirabika, naye ate ng'alaga nti mweteefuteefu okulwanirira ekyo ye kyayita ekikye. Kaakati nno nga bwe nkutegeezezza nti nno General Rashande si ye yekka eyabadde mu kalulu kaneeno ng'avuganya Honorable Theodore Ssekikubo, mwabaddemu n'abantu abalala bawereddeko ddala be tusobodde okuba nga tusomamuuko. Mwabaddemu ne former Minister for Transport Honorable Joy Kabasi, ono nga naye kennyini yamaze dda okuteekayo formal petition eri akakiiko aka Electoral Commission eya NRM, era nga baneeno bagamba nti ebyo ebyabaddewo byonna byabadde bya kifere nnyo, era ng'okusingira ddala bagamba nti voter intimidation, okutiisatiisa abalonzi awamu ne interference from the military, okukyankalanya kw'akalulu okuva mu UPDF eggye ly'eggwanga erya Uganda bye byasinze okubeerawo mu kalulu kaabwe, n'olw'ensonga eyo nga baagala akalulu ako kabeere nga kasazibwamu. Kaakati tulindiridde okulaba kiki ekinaddirira era butya bwe kinaggweera, naye nga okusinziira ku ndabika y'ebintu General Emmanuel Rashande, okusinziira kw'abo abamuli emabega, ate tetuli mu kwogera ku ebyo byokka byokka Ssekikubo byali mu kwogerako nedda, wabula tulabyeko General Muhoozi ng'amulaga obuwagizi awamu n'aba PLU. Kirabika okuba nga entebe ayinza okugisigaza, naye katulindirire okulaba, naye nga njagala ojjukire nti nno akalulu akamyufu engeri gye kalondebwamu y'ey'okuba nga kaali ka kusimba ku mugongo, ne General Museveni kennyini yayogedde mu bbaluwa ye ng'agamba nti okuggyako ng'oyagala kwerabisa ng'omusiru, osobola otya okukyusa akalulu akalimu okusimba ku mugongo? Buli omu yenna misana ttuku yali alaba ani afunye obuwagizi obungi, ani afunye obuwagizi obutono. Kyova olaba nkutegeezezza nti obudde bwe bwawungeerera ennaku z'omwezi nga 17, bangi nnyo baali balowooza nti oboolyawo Honorable Theodore Ssekikubo, okusinziira ku layini ezaalabibwako mu bitundu eby'enjawulo mu kawunti ey'e Lwemiyaga, ye yali ali mu lead era nga yayinza okusigaza tiketi ya NRM, naye ate bwe zaawerera ssaawa 8 ogw'ekiro, Honorable Emmanuel Rashande ate ye yali awalangiriddwa nti yawangudde n'ebitundu ebiwererako ddala 54 n'obutundutundu 3 ku buli 100, ate nga ye Ssekikubo yaweebwa ebitundu 28 n'obutundu 92 ku buli 100, era okkakkana nga kyenkana omukulu General Rashande amukubizzaamu emirundi 2 okusinziira ku ebyo ebyalangirirwa. Kakati kiri nti ebyo ebyalangirirwa binaasigala nga byebyo ebitambulibwako oba bijja kukyusibwa okusinziira kwemulugunya Ssekikubo awamu kaakati ne Joy Kabasi
bwe basobodde okuba nga bateekawo. Wano sigenda kuba nga nsukkawo, mwebale nnyo, mwebalire ddala kwekuumira ku mukutu, temujjanga okwo, mubeere bulungi era mweraba.